Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero mbaleetedde eddagala ligenda obbayamba mu abakyala mu nsonga y'okufuna obwagazi mu mibiri gyammwe, oba tugambe okufuna ennyonyoogeze ezo ez'omukwano mu mibiri gyammwe. Ekyo kiyitibwa ekitonto nga bw'okiraba. Ekitonto kigenda kukuyamba bulungi nnyo ggwe omukyala okukomyawo ennyonyoogeze mubiri gwo. Nga bwe mukimanyi nti mulimu abakyala ng'omukyala omubiri gwo nga gwaguba, ng'omwami newakukola atya, newakuweeweeta atya nga tomuwulira. Kati n'olwekyo njagala okukozesa ekitonto kino, kigenda kukuyamba okukomyawo ennyonyoogeze ezo ez'omukwano mu mubiri gwo oba okukomyawo obwagazi. Ekitonto ekyo nkusaba okinoonya okifune bulungi nnyo, kuba birabika bulungi nnyo. Era bw'obeera okifunye, nkusaba oleete kikuuleyo. Kwegamba kyo kikula kirandira wansi, kino kye bayita ekitonto ekyowansi, kikula kitambulira wansi. Kati bw'oba ng'ofunye ng'oleeta, funira ddala nga kuliko n'emirandira, ojje osimbeko ewaka, kuba tekifa, kikwata ate tekimala gafa nti kyafudde, kibeerawo. Kwegamba kigumira embeera yonna, musana, nkuba, kibeerawo. Kyenkusaba kati bw'obeera omaze okireeta ewaka, funa akasefuliya, nkusaba ogende ng'oggyako ebikoola ng'obiteeka mu sefuliya nga bw'olaba. Nkusaba okole bw'otyo nga bw'olaba, ogende ng'oteekamu, oteeka mu sefuliya, oteeke mu sefuliya. Bw'omala okuteekamu, teekamu amazzi, oteeke ku kyoto otokose. Bw'olaba nti liyidde, nkusaba obeere ng'onywako, beera ng'onywakoko akagiraasi, beera ng'onywako akagiraasi. Kigenda kuba kirungi nnyo nnyo, kigenda kukuyamba gwe wenna omukyala okukomyawo ennyonyoogeze ezo. Kigenda kuba kibayamba. Ebiseera ebisinga mu abakyala okubulwa amazzi obeera tolina bwagazi. Ebiseera ebisinga okubulwa amazzi obeera tolina bwagazi. Kaitereeza omubiri gwo guddemu ennyonyoogeze ez'omukwano, byonna bigenda kuba biteera bulungi. Singa obeera n'omuntu oyo gw'oba naye ng'amanyi okukunoonya obulungi, amanyi okukuweeweeta, ng'akuwa obudde, ng'akuliko, kigenda kukuleetera okubeera ng'ofuna amazzi bulungi nnyo. Olw'ensonga singa omwami agenda n'akukwatako ne mutandika mu nsonga ezo, nga kwegamba ng'owulira mangu nti omuntu ankutteko, akutte wano, kwegamba ng'omubiri gwo nga gusanyuka, nga naawe ofuna kye bayita obwagazi obw'omukwano, kiba kijja kukuleetera okufuna bulungi nnyo amazzi. Ekyo nkikubuulira. Tutunuulidde eddagala erigenda okukuleetera obwagazi mu mubiri gwo, lyeryo lifumbe obeere ng'onywako, kigenda kuba kikuyamba. Olunaku nkugambye osobola okunywa bugiraasi bubiri, kigenda kuba kikuyamba bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Mubeere bulungi, mweraba.